akatalekeka. Nga tonna nonya muntu muttufu, gezako nnyo ofuke omuntu omuttufu. Waluwa muntu agamba nze nnonya omusajja nampasa, I want a king for myself. Are you queen? Are you queen? So wekolemu omulimu. Ogwo kubera that right person. You get the right person. Ataba chala tuino chiga anti fete tunonya basajja. Katonda yagamba basajja alaba omukazi owo kuwasa alaba kirungi. Omusajja yanonya n'alaba. Fete tunonya. Lwakuba bizibuzibu naye tewe nabitandika obudde butuweddeko.